Lukaso Emmanuel kansubira muli bulungi nnyo. Ebintu bya Bobi Wine mubitegeera eby'empapula ziri zibogerako omuli okufuna efunaini ya GP ey'ekibalo ne ya GP. Abantu ab'enjawulo bazenga bawaayo ebirowoozo byabwe oluvannyuma mabiriza okuvaawo n'agamba mu maliririvu to make sure nti alemesa Kyagulanyi okwesimbawo mbu ye kyagamba olw'okuba nti yagwa ebintu awamu n'atasomawo bulungi. Bebe Cool y'omu ku bantu bewandisuubidde okwogera about Kyagulanyi because bali mu nkambi za njawulo Bebe Cool wa NRM. Abantu aba NRM ekintu okuba nga Mabiriza yavudde yakunya Kyagulanyi okugamba nti kyali bali kibasanyusa ndiwandi kyabasanyusiza ne balaba nga they can utilize this chance okubako kyebeekolera. Wandisuubidde Bebe Cool okubako kyayogera ku bintu bino ne Bebe ebintu nga bibiri byentegeddeko binategeddeko mu live gye yakoze eggulo. Ekisooka yagambye nti Uganda yaffe fenna abasoma n'abataasoma abaagwa n'abaagwa balina right okubeera mu ggwanga muno era balina right okwesimbawo ku bukulembeze bwaki bwentebe ennene. So n'agamba nti tewali nnyo kyetaagisa nnyo kwetegereza Bobi Wine oba yagwa oba teyagwa kasaba nga akwalifayinga okwesimbawo tewali nsonga kibamusumbuwa. N'agenda mu maaso n'abagamba nti alina kyalabye avumiridde Male Mabiriza n'agamba nti Male Mabiriza byakola bya kisiru ebyokwefuula nti alopa Bobi Wine. Ekyo kyakola lwakikola ayongera okuteekawo sympathy mu bantu n'abantu okwongera okukkiriza Bobi Wine n'okwongera okunkubira kampeeni eziri automatic okusaba kunda ebyokulya labimu ebintu. Agambye nti Male Mabiriza kyakola kino kikumira Bobi Wine mawulire kimukuumira ku mitima gy'abantu kimuleetera sympathy yalowooza bandi badde bamwesonyiwa okusinga ku Bebe Cool agamba nti Bobi Wine si musiri nnyo ku presidenti mpapula ze bwezityo yaga ayina bilivu nga ye Bebe Cool nti ku last hour Bobi Wine agenda kuvaayo akube abantu omupiira enseeka kase obwekitegeera n'agamba tewali nsonga lwaki bagenda mu electoral commission okusaba empapula za Bobi Wine ne muyune bandi badde basaba ye kenyini nazikola ki n'azijja so agamba nti Male Mabiriza kyaliko ali ku pesa fu ajja kumaliza ng'alemereddwa okuba ku kyakola omusajja abawujje nga bwe yawawujja ku kyekibiina kubanga no one could believe nti Bobi Wine era asobola okwafoordinga okuba ne party kubanga time yali egenze nga n'ebintu bingi ebigenze naye balabiraawo ng'omusajja afulumye ayina political party emwali ennamba etaliko yadde okuwuuza. So according to Bebe agamba nti Male yandibadde yeesonyiwa Bobi kitegeeza tebakwataganye ye abirabye edda ng'alaba kino kigenda maaso akigenda kwongera Bobi amaanyi era kumukumira ku bantu yagamba nti singa mumuleka ne batamukunya obuwagizi bwe bujja kukendera mu bantu naye olabira buli abanamubeera Kenya ne bamusumbuwa bajja kumaliza byekubyejje nze wasoma mero.